Kubanga Uganda linyuma lirimu ebintu bingi nnyo ng'ebimu ku ebyo bisesa ate ebimu nga bikalya. Kanyumirwe Uganda bintu byakyo binsanyusa kubanga bingi binyuma. Twawulidde amanyuzi ti Solomoni agobeddwa ku ssomero gy'asomera ekisubi ku lw'entebe. Solomoni gwe tugamba mutabani wa Bobino abatalina byakola balaze munagobeddwa. Kanyumirwe Uganda bintu byakyo binsanyusa kubanga bingi binyuma. Ebituufu tubirese bebinera mu bujjuvu mwe mutule tubibawe mu bujjuvu era bibino. Kanyumirwe Uganda bintu byakyo binsanyusa kubanga bingi binyuma. Tumaniriza ku kya Bizonto eky'olunaku luno olwaleero effe bani Bizonto nga bwe mutulaba tetulina buzibu tuteredde nga mayiti mu kabuli bwe tuti. YouTube channel yaffe etibwa New Bizonto nga ne Facebook page yaffe etibwa New Bizonto. Genda wato wuli wali mumulaba atalina tabu kati alikiriya nnyo Junior alisted nnyo neledi mumulaba naye wuuyaawe bisigadde yammwe mwatandise nno mukwala mwana waffe naye mwachi Ngutali musango batuwache batuwa. Banga nomuzadde okwera n'omwana mutuwache mutuwa. Simusera. New Bizonto wama YouTube channel yaffe nga ne Facebook page yaffe eyitibwa New Bizonto. Gendayo tojja kwejusa kano tukasimbudde Bizonto. Yanga Zonto. Muli bulungi bakulu. Tubayo mu magezi. Abatambula galiwa. Tubabuuza gwe naffe. Amawulire ge nninago. Otyo munnaffe. Ge ga Solomoni. Solomoni Kaweesi. Nedda nammwe. Solomoni kyoyo. Mwe mutamanyi Solomoni. King Solomoni wa Bible. Eyo yonna tuveeyo. Tudde wakati. Ebirowoozo bidde magere. Mama tuswadde. Mumutegere kati. Obulungi buti. Oyo gwe magamba. Kati nno nyumya. Abange temumpapya. Nga wekite tukupapya. Ngenze sijja binyumya. Nedda bandi komawo naawe. Musajja komawo tukwagala nnyo ate nina kufunira akawala ku weekend kasita tugende eri awo tugende ku social media kuliko amawulire agatambula wonna naffe gatuwe. omuntu yakedde N'atuula wansi ati. n'ajjayo essimu ye nasaako data n'awandiika bulungi mu capital letters nti nno Solomoni Mutabani wa Bobi Wine. bamugabye ku ssomero Mwakozesa ebiragalalagala. nyonyo Nyanyanyanyanyanya. nyini abejjegala Wakali olugasindika. wamanziramu bannyonnyola Wamaddamu otubuulire. omuntu omutooletoole Yakedde bulungi nnyo. yapositinga ku mukutu Ogwa social media. ti nno Solomoni Mutabani wa Babi. agobeddwa ku ssomero Lwa biragalalagala. n'olaba embaata N'olaba ekyokola. olinga full figure Wakali Brian White. gwe yapositinze Tulina kye tukusaba bambi. sooka opositinge Ebbaluwa yennyini. gye bawadde Solomoni Ng'emugoba ku ssomero. era amazima Nga biri mu buwandiike. ti nno nze Headmaster Owa Headmistress. wadde Solomoni Mutabani wa Principal. ebbaluwa emugoba Ave ku ssomero lino. ensonga emugobezza ABCD. naye awatali ekyo Mutusanze tulaba baaba. mulimbe balala Be mwenkanya obwongo. naye ffe bakulu Mutusanze tulaba. mwe muba basiru Mubeera mulowooza. n'abalala basiru Bategeeranga mmwe. yapositinga bino Twakusiimye weebale. wayongedde otulaga Wasomera ku bonna basome. ddala ssomero kyeryo Erigoba omuyizi yenna. tewali muwandiike Mulaga nsonga eyo. tusiiba tubagamba Mwenna abalaba vidiyo zaffe. nti nno ku buli ekibaawo Funamu ekyokuyiga. kati emboozi ng'eno Eri ku social media. eraga nti Solomoni Mutabani wa Principal. yagobwa ku ssomero Ya St. Mary's College. ekisubi wali Ku lugendo Entebbe. naye ng'amazima Kitole teriiyo. jasi oli kukeera Ng'aliko dayimooni ye. nemugamba nti kasinje Yeesimuyo mangu. osiige enziro Mutabani wa Bobi Wine. tinaakola bw'ati Just lwansaalwa. kati ono Solomoni Kituufu mwana muto. naye obwongo bwe Butegeera bulungi nnyo. shortly like father Like the sun. kati story eno Naye era agiraba. bw'aba tagiraba Bagimunyumiza. tino Solomoni omanyi ekigenda mu maaso bakwogeddeko kyebo muno bakugobye bannanga ensi eno Ejjudde fitina. ddala ng'oli muzadde Nga naawe wazaala. n'okeera bulungi nnyo N'oyogera ku mwana wa mu munno. ngeri bw'etyo Muweeko n'ensonyi bakulu.
oyinza n'okwekanga ng'omuntu ono eyawandiise bino alina obusungu bwe oba ku Bobi Wine oba ku Badikale oba ku Nuupu oba ku People Power oba nga tayagala bantu bava Gomba nga yewe butambala awo wetutuuse sebe yapositinze bayo tukulabe ssebo kusimbe n'awaadi era ogwagwa asinga oba olina empalana ku mwami Bobi Wine togireeta ku mwana ssebo weetegereze mukulu ate abantu abasinga balina nnyo omuze bw'aba awalana taata ate awalana ne maama kubanga taata ono abeera ne maama kyokka nga bambi maama mukazi wattu tamanyi ntalo zammwe kwe ziva awalana wa bwereere era ekintu kye kimu mukisane ku baana kubanga toyagala taata wa Ssaabakaaki n'osalawo owalane ne Ssaabakaaki yennyini naye nga gw'owalana takulinaako buzibu yadde kati Solomoni ono mutabani wa Bobi Wine bw'aba yakunyiizaako jangu otubuulire nti nno yankola kino nakiri nakiri tutegeere amazima tufune solution oba yakuvumako naddala yakuvuma tumuyite mangu wano ajja kwetondere naye okuddeeyo n'oleeta empalanayo awo twavaawo dda tuli ku digito kati okuwala n'opeto towala na famire ye yonna oyomba n'opeto oba toyombye na mukazi we yadde abaana be birira byammwe yadde abaana be birira byammwe kale nno mwenna ababadde n'omuze guno nga muwala n'abaana amabujje ddala olw'ensonga zammwe musaana mukikomye tulwana nnyo nnyo okuzimba future y'abaana baffe ekyo nammwe mukimanyi kubanga tukirabye tife bazadde baabwe kubanga tukirabye tife bazadde baabwe kubanga tukirabye tife bazadde baabwe tusanze obuzibu bungi mu bulamu bwaffe bambi ne tusalawo tulwane tuzimbe future zaabwe kati gwe bw'okeera noonoona future y'omwana omuto bw'ati obeera olimba nnyo future y'abaana mugijje mu ntalo zammwe oyinza n'okwekanga ng'eyapositinze bino yesimbawo mu kalulu kali akawedde kati nga wa Nuupu naye wa NRM ne bamukuba akalulu n'ajjamu obusungu ate oba oyinza okwekanga nga wa DP nga mawe yamutumye avumaganye omwana ayonoone future buli ye kimu kisoboka mu Uganda yaffe eno omuntu akuwalana n'awalana n'omuddo okumera ku ttaka lyo ensi eno giveeko n'awala n'obuwuka n'awala n'enkoko n'awala n'ente n'awala n'embuzi bebeera be muwulira ti famire ya gundi bagiwadde obutwa yonna neesaanawo ng'oli eyakikoze yabadde tayagala taata ng'abirinamu entalo zaabwe oluusi nga za ttaka oba bayombera mukazi nga biri awo bityo kati oli n'asitula empalana yonna n'agissa ku mwana atalina kyamanyi Solomoni mumuleke mulumbe kitaawe mugende emagere taata we gy'ali bambi muve ku mwana temutumanyiira akasanke kabalemye okamanyako ebyoya ate muze ku sekoko muswadde mulimba oba wala na Solomoni ddala oba musajja omwana ebbujje ensi eno mbi nnyo twakutegedde otusanze tulaba leeta ebbaluwa tukakase amazima nno baamugobye okakkane omwoyo mulina fitina mulina emitima ebiseera by'omala ng'oyogera ku Solomoni limamu entangawuzi ne katungulu cumu kubonundamu obusaanyi obalundamu envunyu ekirungi ne sente zammwe eza parish modo nazo zizo tuwulira zinaatera okujja bambi lwanyisa obwavu tolwanyisa Kyagulanyi oba toyagala Museveni obeera n'ensonga yo lwaki oba tomwagala ekyo na kituufu ddala kati ate Natasha lwaki omuteekamu muwalane byammwe muyombe byammwe mama Solomoni soma bitabo byo wamma Solomoni soma bitabo byo bano balalu tebakuluma mutwe yangu kuwera akatabo kali mu history showing the master kalimu disciple ebyokuyiga omukama abakuume Wetwaliddewo. yo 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 Bwana,